omuntu awo aba ayagala kugenda mu Uganda Europe Convention akola atya? Kati convention eriyo mu France ekyo ino kusookera ddala okimanya omanya visa ki yansi eriyo mu June 11th 12th 13th so visa yansi ki gy'osaba France era esabibwawa ku French Embassy Kampala French Embassy Kampala esangibwawa wali ku Lumumba Avenue aha kakati ebisaanyizo ki omuntu ng'agenda mu convention oba giyite mu lulimi lwa visa ebeera conference olukungaana ebisaanyizo ki omuntu by'alina okuba nabyo okugenda mu lukungaana so awo we wali embaga embaga teyandibaddewo naye weeri olw'ensonga nti olina okumanya bisaanyizo ki kati for starters osobola okugenda ku website ya French Embassy Kampala ogenda mu Google notyping am French Embassy Kampala nekuleetera n'ogenda ku website yaabwe n'ogenda ku option ya visitors visa eyekulaga visitors visa requirements ki kwezi ziri public genda kuzibawa naye njagala mumanye nti this is not my information it's public information so ngenda bawa as much as is already out there nti nawe woba oyagala genda n'obyenoonyeza n'obikolaki nobifuna ku visa application form kuliko ebisaanyizo ebyo bakujjukiza nga wakamala okujjuza visa form ogidownloadinze ne bakujjukiza ebintu bino wammanga jangu nabyo ng'osubmitinga visa yo nti bwe kubulako ne bwe kiba kimu bwe kiti oyalise application yote bagitwala oba baba kuyambe ne bagitwala bwe manya nti eyo straight no visa okubeera application okubeera incomplete it is as good as a denial naye abolusi bakisa bakusaba ne bagamba kino kyerabiddeyo kituleetere genda osooka okireete tulyoke tuku receiving so n'ogenda n'oleeta kyewerabidde oyinza okuba bufaananyi buyinza okuba ki so requirements nyingi nengenda kuba weziri very important ekisookera ddala omuntu agenda weetaaga bwoba ogenda ku conference oba convention okugula tiketi conventioni tiketi tiketi ya sente mmeka ya $300 byokka bwe kekakadde nga kamu n'emitwalo 10 osooka n'ogula tiketi erikwamenti yaffe esooka erikwamenti esooka buli woba ogenda mu lukuŋŋaana lwonna mu nsi nga luliko registration fees kuteekwa okubeerako registration ticket kati eyo gy'osooka okugula era bw'ogigula bw'oti n'ogisasulira ng'ofuna kye bayita invitation letter kubanga mu trip eya convention invitation letter is the most important document invitation letter eva mu baani eva mu ffe abategesi ba convention era mu abategesi ba convention awe nyini nyini mazo okugula tiketi yange kubanga njagala we tulinkingira omuntu oyo aguze tiketi naawe gwalabako wano omukulu jjuuko mazo okugula tiketi yange $300 kadde kamu emitwalo nga 10 njigula wa ogigula kibuzo kirungi nnyo tuyina engeri bbiri w'osobola okugula tiketi osobola ogigula ku webusayiti yaffe ogendako no clicking awali registration tickets nekutwala webusayiti tugenda giteekako wansi awo tujja kweri wansi olwebagina kaakati omaze okugula okugenda ku registration tickets n'oteekako omuwendo gwa tickets meka z'oyagala n'oteekamu amannya go ne email yo then n'oteekamu card number eya bank okozesa ATM card bw'oba ogula ku website so bw'oteekamu card number n'ekusalako sente ezo n'ekuwa tiketi eyo mu PDF format ku email gye wajjuza n'egikuweereza ekuwa both the ticket and the receipt eraga sente z'osasudde ebyo bikulu nnyo oba olina okubikuuma kubanga ojja kubyetaaga ku embassy ojja kubiragayo then mu ssaawa 24 ng'omaze okugula tiketi nga tukuwa invitation letter nga tukuwa invitation letter otuwandiikira mu email n'otuweereza passport copy yo ya information page fene tusobola okuweza kuba mu invitation letter mbeeramu passport number yo so tuweereza ne tuweereza invitation letter mu ssaawa 24 kati olwo fe ogwaffe sijagamba nti guba guwedde naye tugenda extra mile ne tukugondezaamu gwe munnayuganda nti visa application process mulimu booking appointment embassy mulimu okujuza visa application form mulimu okugula travel medical insurance mulimu okukunganya documents okumanya documents zeweetaaga genda zibanyonyola ezimu ku zo byonna byonna the visa application process enamba eyo gyemulaba ku screen olumala okugula registration ticket gikubeko
Bajja kuyamba with the whole process. Kujuza form, kumanya chicha kola, documents, see how you arrange them. Byona byona, ateba kuyamba no kuchekinga. Nti before ngatuna agenda ku embassy, byona byona bisanyizo bilina. Osola n'okubeebuuza ko. Oleme kola nsobi akutaataganyizibwa. Oleme kola nsobi kubanga ebintu bya embassy, nsobi emu gy'okola esobola okumisa visa. Just ensobi emu bw'eti ntono. So kyova abeeta gw'okola n'obwegendereza. Kati bo bakuyambako. Enamba yeri ku screen. Yeri ku screen yeyo. Bo omaze kugula tiketi yo. Ng'omaze kugula tiketi. Ng'omaze. Kuba kati kubabuuza nti ate kati bannange sinabagula tiketi naye nga sinabagula mbadde nsaba mmanye ddala ddala ki. No, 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 no. Gula tiketi. Aina tiketi weka. Tukufaka esawa abiri munya. Esawa abiri munya bulunaku with information regarding the convention. Kati bajja kuchajinga yo esente ezitali nyingi nnyo ezisinga zibeera za kukola bintu byebyo. Formu kubi printing, kola mu photocopy, ku arranging ampapula, bufananyi, bo bamanyi the whole process nga bwegenda bakugu. Era tukolagana nabo. Bakolagana nabo ne mu convention ekola ki? Ewedde. Ewedde. So bajja kukolera byonna ku bay ensamu samu kubanga wano olaba mu capitalist countries tuina abantu bangi ate tuina n'ekizibu kya traffic tuina n'ekizibu kya transport system generally teri so organized nti omuntu kiyinza omutwalira obudde nga yeewuba mu kibuga Kampala kumala emyezi ng'ebiri okunkanya ebintu ebyo naye ng'ebintu ebyo byangu nnyo byangu singa oba ofunye expert kubanga ofunye abikolera nomusasula mu capitalist countries tuina nyo service eyo nti ngenda ku American Embassy naye kampe sekretary wange I'm booking the appointment date as a form bikigwe mu bwi details so obusekretary oyo musasula omusaala so that akolere emirimu gyogwe ebintu ebyandi ku studio n'otambula so na na Uganda ebintu ebyandi ku studio n'otambula agenda wano wawoba okufuna amagezi oluusi oyina ky'otamanyi okuba kweyo namba mpaka ku visa application processing ewedde so ekyo njagala okukola disclaimer nga sinamaliza point eyo nti bannange tetugaba visa tetuli embassy so tetugaba visa era tetwenyigira mu process ekuweesa visa njagala okukiddamu tetugaba visa aye tetwenyigira mu process eyokukuwa visa oba okukuma visa omulimu gwammwe omuntu agule tiketi mugende musobola okumuyambako bw'aba ayagadde mu prosesi y'empapula z'atasobola omutawa.